Anvuma ng'agamba oyo Nakaweesa Kati ambeerako kubira nanvuma. Ntege. Ntege. Ntege ow'ebitege. Baba wange gwoliko ovuma. Mwatuuse dda. Kati olwo weddusa tugambe wena wena otuyanye tugambe nti obwedda otuliko nnyo. Kati olwo mbadde kwani? Kati Ate gwe gwe oli muto wange naggana Kwanta, naggana ebyo Mbadde byokola. muvuma. Mbadde ngana nakugulira tiketi ekutwala ewankulukukungu ennaku z'omwezi mmeka ye? 9. Mu bino ebyakatokamu. Eh. Mbadde ngana kugulira tiketi Nze naye nagifuna sikyakukulidde. dda. Saalongo yagimpa Saalongo sewakiranga. yagikuwa. Aba nno. Kakati. Naye muyinza baba babaddewo ekiriwo nga Ah, olwo sinatuuka. bwe mbadde ngamba nangamba mbu nkuvuma, awo mba muvumye. Wa. Awo mba muvumye. Ntege. Awo mba muvumye. Yeerabikira ne wootayogerako. Nze nabamanya mumbeerako wano. Ne baaba gw'olibeerako disimaati. Mbu awo kati Buli awedde. lunaku nina kujjukiza wadde nange ezange nazizinze naye nina kujjukiza bujjukiza tereeza ekito gikola ki omukazi wawasa Mbadde wa- nva weeri musajja weeri eri waggulu. Lwaki bakuse- Mbadde nva wa kityo. Abakazi obawa ssente naye Nantumba tebakufaako. omukubiddeko. Nantumbwe yagambye ono amukiikirire. Baasi. Mu bano bakwata balya mu kimu Baasi. Nani? ne Nantumbwe. Ako kasisita ako. Akaana ako tekeetadde walabawo. Kati nze mbadde nva Owange eri waggulu nkakiikirire. okulaba oli bulooka oli eri waggulu. Nesooka oleke nkyayagala kubambira oli Nantumbwe owaye mukiikirire. Kati olwo ye bw'asigadde ewaka we afumbire bbaawe emmere emukkute emukke mu maviivi nga nzife tuli eno Oli tutukola ki? munno nze sitaayo kyange. Bannange nze nze mbadde Nantumbwe naye yantuuka wano. Mbadde njagala tugende ku nsonga yaffe ebyo oluusi. Onaweereza ne message. Gwe babuloka bakogoji. Anti gye nva. Ah. Waliwo ka message kabadde aweereza. Nabadde Ka message kaweereza n'ekirowoozo. bulooka. Ne buloka yabaaki? Ekirala ze zino zaagula. Kati olwo bw'aba tawandiiseeko wano wansi tetumanya nti yakasindise. Baganda Eh, bange. zirabye. Wangi. Tuve mu bya kugira mbadde njagala nina ekirowoozo. Wangi baaba. Nina ekirowoozo. Manyi oyagala nnyo tukuyite baaba. Wangi baaba. Ate siri Towulira bwe yeyogeza essimbo kati tumanye ate nti ate siri waali yatudde. Siri baaba wammwe. Era oli Naye munnaye. munnaye, erimu. Olowooza okukulembera abaganda bo kyo kiyita kito kitono nnyo. Waliwo nyina enso ekiteeso mbadde nsaba paati gye twagala okutunda nze mba njigula. Mbadde njagala nze njigule. Ate nno munnaye ate ekyo nakyo mbadde sikirowoozangako. Nze mbadde simanyi nti olina ne ssente. Kuba kati baaba bw'abanga yalina ssente. Ah, sekiba kibi. Agulawo, agulawo. Kyamuka. Ah, tulinda Taata. ku, ate kati kiba Ai, nze nkulaba tunoonya olaka ssente, nnyo. ffe tunoonya ssente, ffe Mm. tunoonya ssente. Okusinga lwe tunaguza ow'ebweru ajje akole by'ayagala tutandike Ah, enkaayana. bw'oba ogula gwe gula, bw'oba ogula gula, ogula mmeka? 60. Olabye? Nakugambiddewo tokyamuka Akaana nnyo. k'olina amagezi. Nze Kati Nakaweesa baaba, alabira wala. baaba, gyenva, zino zona ze nazo, gyenva oli bulooka kiggulu. Atugula 800,000,000. Yogera ebirimu amagezi. 800. 800. Kati oyo ow'ebweru. Kati gwe ogula 60, abiri tugafiirwe. Baaba wulira mbu ow'ebweru. Ah, ffe tufa Kati ssente gwe oli baaba. wa mu nnyumba Yesu. Nze mbadde nkuwagidde nga mmanyi oba gwe oli mu 100. Ah, Maani. leka naawe. Kia, olinga atunuza amaaso nga togalabisa. Ah, kati. Okay, Kana kati amawulire nedda. nga tereza. Tukkiriziganye. Olina 60,000,000? Tukkiriziganye nyongereko 60 5 zibeere 65. Leka naawe, Baaba. ono alina 8 ate Ono nga alina tusobola 8. okumudda. Leba gwe oyo omusajja. Ayinza n'okwongera mu- Olina omusajja Naye alaba weebweru, miliyoni oli 10. weebweru, nze ndi wa famire, muli bato bange. Naawe totukuba Ndi famire. muganda wammwe. Era ne byetutunda byaffe bya famire. Eh. Ate naawe olinako omugabo. It's okay. Kati tugende n'ono ow'ekinaana, gwe ow'enkaga mu etaano gira obeerayo. Temulowoozeza ku muntu avudde bweru, munakkaanya mutya n'omuntu avudde bweru? Gw'ajja Watya nga kugambye- akubye ekikomera ne kijja ne kiyita ku nnyumba Akube kwennyini. ekikomera kiri nti Baaba, ffe atuwadde tetufa ku bya ssente, kikomera, ffe tufa atuwadde ssente. ssente zaffe. Ssente. Kati kakati nange era mba mbawadde ssente. Nedda, weza Sigambye zaawe nti ntwala kyabwereere. Leka naawe kutufiiriza, otufiiriza. Ofiirwa 15,000,000 namba. Kia. Ha! 15,000,000 Aha. kitegeera, ate nga tulina omunyiga oyo omusajja olina omumpanze mukwatemu mubika buli obugambo bwange ajja kuva mu 100,000,000. Mbadde Olina mbasaba. ogamba Mbadde mbasaba. okukuba gundi. Naawe tombojja. Mbadde mbasaba. Wamma, gwe tolina na- Mukkirize. Leeta ssente. Munzikirize. Eh, Baaba, ndeeta leeta 65. ssente. Leeta ssente baaba, totuta- Ah, 65. 65, yongerako ziwere 8. Ah, tayongerako, ow'ekinaana waali. Kati baaba oba gwe ogula ettaka lyaffe erya famire, oyo gula 65. Nedda, ebyo bifu, tutwale nokinana wadde webbali atwale. Naye oguza webbali nga owomunju wendi. Kati ate sente olina? 65 si sente. Twemenya. Miliyoni 65. 8 ekyono mukyaleta kigundu. Lwaki twenyoola ne twogera nnyo nnyo okufa? Leeta sente, nze nfa sente. 65. Aleka naawe, totubuulira nka yongerako weze 8. Tazirina. Bw'aba tazirina, It's okay, it's okay. Oba temwagala kunguza, nange sigenda kusayininga. Sigenda kusayininga. Tuli basatu. Sijja Tuli basatu kusayininga ku oli omu. transfer. Sigenda zisayininga. Sigenda Sigenda zisayininga. Sigenda zisayininga.